Mu parliament eyo mulundi ogomusanvu eyalombaka wa parliament achikira lubaga south John Kenny Luchamze the man yagobwamu oluvannyuma lw'okulemera okwanja ebyobugagga bye eri kalisoliso wa government mu Bangegere. Ono yategeeza nti mu kiseera ekyo omukubiriza w'olukiiko ssaako ne kalisoliso wa gavumenti eyaliko Faith Monda tebalina buyinza kumukaka kwanja byabugagga bye. Okusinzira ku tteeka erimanyiddwa nga Leadership Code Act omwaka 2022, abakozi ba gavumenti bateekeddwa okwanja ebyobugagga byabwe eri kalisoliso wa gavumenti mu myezi esatu nga bano balondeddwa okuweereza mu kifo kyonna. Kati okwewala ebyaliwo ng'omubaka Luchamza agobwa n'ensonga endala ng'engenda empanvu eri abo abakolera ewala n'ekibuga Kampala, ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti etongozza enkola empya ey'okuweereza ng'enkalala z'obugagga nga ziyitira ku mitimbagano gya intaneti. Minister w'empisa Father Simon Lukodo eyali omusaale mu kusa omukono ku ddimu lino eryayisibwa mu gwokuna gw'omwaka guno agamba kino kigenda kwanguya emirimu gya gavumenti naddala mu kulondoola enkola z'abakozi okusobola okulwanyisa omuze gw'obuli bw'enguzi. The new system, which is known as the online declaration system or ODS for that matter, is the result of a thorough consultations and technical advice from all technocrats, the Ministry for Information, Communication Technology and National Guidance, the National Information Technology Authority, NITA, U, the Ministry of Finance, Planning and Economic Development, the Uganda Revenue Authority, the World Bank, STAR Initiative, and many others. All these people provide us the certitude and assurance that this can work. Speaker Rebecca Kadaga atongoza eddimu lino naye tayawukanye na Minister Lukodo ku nsonga y'okulwanyisa enguzi mu bakozi ba gavumenti. Bwe twakola etteeka lya Leadership Code, da nga tukyali mu NRC, tetwekamuaka kyetaagisa twetaaga tribunal. Naye okuva emyaka egyo gyonna tribunal teriiwo. Kati IGG bwe yajja omulundi ogusooka okumufetinga, naga nti muntuma naye wali kitaliiwo. Echa tribunal ne tuandikira president etubuga nti tuyambe IGG tumalize kyetwategeka muteeka kati abantu banakikola kati tusaba nono minister naga ati abireta ninga ati nga simayinti byajja ninga ati kangene checkinge wekibiranga gye kiri yakiteka koda pepo lwa lero kakati ekisoke ja kuyamba IGG kubanga abaddova ni migugu gya kironga meka tons is impapula buli abakulumpisa never juice tacha ina wabiteeka ate oyina okubivuga n'ogye Kampala, oteekamu amafuta okugya Kampala n'oteekamu amafuta okuddayo eri. Kati entegeka eno ojja kutulanga w'oli oba oli London ng'essaawa etuuseyo omwezi ogwokusatu gutuuseyo kati owange nga tuweereza nti ebiseera bituuse mujuze foomu ng'ogijjuza wonna wonna w'oli. Wabula onalagidde ekitongole ky'ebyempuliziganya ki Uganda Communications Commission okukozesa ensako esalibwa ku misaala gy'ababaka okulaba nga kisa ebyuma bikalimagezi ku buli kitebe kya disitulikiti olw'abakozi basobole okuweereza enkalala zaabwe nga tebalina buzibu. Tuyina sente zetubawa bwe twakola etteeka lyabwe, tuyina sente zetubawa 2% za rural communications. Kati mbagaye nti bamegeshwa nti buli kibuga nga bakozesa fandi eyo batekayo obusobozi abantu abali wala basobole okuweza fomu zaabwe nga tebatambudde kujja Kampala. Ye kalisoliso wa gavumenti Irene Mulyagonja akikkaatiriza ng'abakozi be balina okwanja ebyobugagga byabwe olwo nno kisobozese gavumenti okugoberera enkola zaabwe ssaako n'okumanya ennyingiza yaabwe okwewala emize gy'obuli bw'enguzi egifumbekedde mu bitongole bya gavumenti. N'ebyobugagga by'olina mu myaka egyo ebiri byonna obitaddemu, bwe wabeerawo omulundi oguddirira okwanja ebyobugagga bwo ne kirabika nti ebyobugagga by'olaze tebyenkanankana na sente ze wafuna, awo kiba kitusobozesa okulaba nti olina awantu w'ofuna sente ezitayise mu makubo matuufu. Mulyagonja agamba singa basola ekitali kituufu olwo kiba kibawa ebbeetu okukola okunoonyereza okuzuula amazima mu ngeri yonna. Mu nkola eno abakiise mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olwa paalamenti n'abakozi ba gavumenti abalala balina okwanja ebyobugagga byabwe byonna nga bayita ku mutimbagano gwa intaneti nga beesigama ku tteeka lya ATIA oba eddembe ly'okumanya eryayisibwa mu mwezi gw'omukaaga omwaka gwa 2011. Bano buli omu afuna ennamba enneekusifu ku masimu gaabwe agamanyiddwa okusobola okufuna empapula oba foomu ze bajjuza olwo oluvannyuma ne baziweereza mu ofiisi ya kalisoliso. Ofiisi ya kalisoliso haina essuubi mu bbanga eritali ya wala okutandika okukolagana ne minisita y'ettaka ssaako n'ekitongole kya URA okulaba nga tewali muntu yenna abazannya jjangu nkwekule mu nsonga eno.
Edemolino heritansi olunakolwalero lya kutandika na bakaba parlamenti amakumi atano. Jocelyn Nachibule, Dan Logemwa, WBS TV, Mukampala.